Olyo. Chair. Siwezesa. Ekyo ekibuuzo ngenda kikuddamu. Kasita okwata omukono n'ogumu. Naye kati Naye omanyi- agambye okuleeta sisobola kukola nsobi. Kati naye omanyi mu byenfuna sayizi kikulu. Eh? Nze abo babadde bazimpa nenzikwata. Era kyeyo Naye enziza alina kutuukako eno. Kyeya. Taata weebale nnyo weebalire ddala. Kati muwe haaga. Sooka okwate wano. Kulira chairman Njagala kuwa haaga. mu kifo kya haaga mu chairman kamusituleko. Banna. Nazaalibwa taata muwanvu naye waginajja obumpi n'okwanika engoye ku waya laba mpita akatansitule. Naye banna. Bijja osinga bangi abataayaaya. Ensonga zange ziveemu. Azesonyiwe. Ensonga zange ziveemu. Buli omu akole gugwe. Buli omu akole gugwe. Naye owaayi. Ii. Chairman ayogedde. Chairman yekka yakkirizibwa okumbuuza ebibuuzo. Agenze nagamba mbu akusituleko kozi. Bw'asitula kiki kino? Kale, chairman kamuddemu kye yabuuzizza. Eh. Bassebo ne bannyabo. Kozi yabuuzizza ate? Oba ndi mufumbo. Okay. Bassebo ne bannyabo, abaana abato, abantu abakulu, nammwe abatemanyi nti muli bakulu naye nga muli bakulu. Ewa, omanyi kati waliwo wayena emyaka eringa nkyali muto.